kubanga mpereddwa omukisa, mpereddwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Emisimu tegigenda kuddamu nate kuzannyira ku bulamu bwange. Nsumuluddwa olwaleero, mpojezeddwa olwaleero, mpereddwa omukisa olwaleero. Ebirwadde byonna biwonye, obubengo bugenze, ekifuba kiwonye mu linnya lya Yesu. Engalo ez'amaanyi nga weebaza. Haleluya! Olunaku olw'enkya abasumba mwenna abali mu mitiana, ku ssaawa nnya tugenda kubeera wali ku mitiana Mirako Center. Mukama yabazibwe. Naawe alokosa olwaleero, eyalokoka ku Friday, eyalokoka jjo, n'abalokose olwaleero. Mukama yabazibwe. Ku ssaawa munaana. Ku ssaawa munaana jangu ku chaachi, tugenda kubeera wali ku chaachi, ogenda kubatizibwa. Amina. Obeere muntu mupya, tukusabire obulamu butereere buli eyalokose enkya ssaawa munaana ku Mirako Center Katidulo, tobulayo. Amina. Waliwo ne kachayi bakayise, welcome to Jesus, jangu okanywe. Amina. Haleluya! Mukama wawo mukisa mu linnya lya Yesu. Wuliriza, wuliriza nga tonnagenda, wuliriza, wanike emikono. Weyatidde okujja wano, osobola okulokoka wonna w'oli. Swagala ogende mu Geyena ng'ate wazze ku kisaawe kino. Amiina, gamba amiina. Swagala ogende mu Geyena ng'ate wazze ku kisaawe wano.